Alan Cruz, Mr. Handsome, Celebrity Track, bwetu betose, wamune divorce, mutumanyi bulungi nnyo abasinga tulabeyo nga tuyiriba mu field. Osobola tugoberera ku mitimbagano gyaffe egy'enjawulo ku Facebook, Celebrity Track, Instagram, Celebrity Track, ate nange mwenyinyi wali ku Facebook noonyerako ku Alan Cruz, Instagram official Alan Cruz, tujja kuba tunyuma mu ngeri enjawulo. Olunaku olwaleero lunaku lwa kubiri, era nga nyongera okutegeeza olunaku olwokuna wiiki eno tugenda kulaba omuzannyo oba tugenda kulaba Evelyn Namulondo n'omuwala azannyamu Ebonies. Evelyn Namulondo ku La Bonita olwokuna lwa wiiki eno agenda kuba awerekeddwako abantu ab'enjawulo embadde temulabanko nga bazannya, era nga mu kiseera kino kyennyini nzikiriza nkutegeeze nti Rema Namakula y'omu ku bagenda okuba nga bazannya mu guno omuzannyo, era Rema Namakula tugenda ndowooza apart from school days tuyinza okuba tugenda laba Rema Namakula omulundi guno ng'azannya ku stage alongside Flavia Namulindwa, Patrick Omujuka, John Segawa, Moses Kalule, the Ebonies. Kino kye bategese kyanjawulo nnyo. So olwokuna lwa wiiki eno jankutera La Bonita emirimu gigenda kuba giggulawo ndowooza saa bantegeze saa zigenda kubeera 12 bagulewo emiryango mujje muyingire. Nkugambye Rema Namakula wakuzannya naye nga kyenjagala okuba nga nkulaga olunaku lwaleero rehearsals ezibaddewo oba olunaku olwaleero rehearsals tuzikoledde wali ewa John Segawa mu makage, naye njagala mbeere nga ate nkubbira katono nnyo ku ebyo ebigenda okuba nga bigenda okuzannyibwa olunaku olwokuna wiiki eno. Tova ku Celebrity Track, Alan Cruz alongside Divosh, tova olaba rehearsals zino, then bwe tokomawo mingi nnyo ebigenda okuba nga bikomawo. Tulina bangi nnyo mu maaso awo nga bwe tukitegeeza abetutumbe betera okuba nga tukuleetera. So tova ku Celebrity Track, bingi tugenda okuba nga tukuleetera. Alan Cruz alongside Divosh Matovu ku Facebook gemanya gakosa osobola okuba nga otunoonyaako awo. Alan Cruz, Celebrity Track, tova. Akuriskinga chi? Jamu kwate kusala kuskinga bulamu. Jamu. Jamu na wonkwate ko. Yoyo. Wazu kusokujawa kwa kusawa bi. Azimunana. 6 hours. Yoyo. Nesina kola. Twazi sokuva wakasawa bi. Bavuze kuva wakasawa bi. Tuli mu motoko. Tujja tetutuuka. Buli kimu 6 hours zonna. Nyaba jangu tulewana. Muterewana tulewana wali tomutawana kateke likabina yatule butuzi. Kasi waleta kateke. Waleta kateke. Bokagano yana bikola. Sigwa nyabo jangu tulewana. Kabuteke na yatule butuzi. Nyabo jangu tulewana. Koza. Why? You're not one of them. Wakubiri mkazi wangu. Yandese kumulagala. Kumulagala. Oya yigiza. Chichicho. Ndingana ko mutu wagira. Wate byayagala. Mulese ko lwalu katoli. Oningirire. Okwaye nawe. Omukaza badeti tumba. Wenya magezi. Hata bino yandese kumulagala. Mulagala ateka mukono kukwata bila kukwata kakujewona. Oja ogwati. Wangu mukono wadoja ogwati. Nakutane okukwata ngenda kukwata okujewo. Kanya yomuveko hani. Netomenda kusobola. Owaye, wena mfutsulo luto nalisi musobola. Nanda sobola chiziwe changu chechina nemba. Hani nkoyo yimirira yangu. Atulembola mbola jatulira omwana. Gomulaba. Atulira wo. Bamgambe omwana ali mukabina. Nze tame aja kutulira omwana bamgambe namuteka mukabina. Owaye, soko tuwe mukabina. Obasiba. Ije samtesa. Pesa. Mpepate. Bato gena. Mbade samyo yomba. Obuganda ate bakumya kudukira deso yuba. Owachuwe makati. Atumiru. Lafu ye, lafu. Naboka aga. Matinyalo. I can't breathe. Please. Gendo dilo ya bala ku doctor. Bafu ngenda muri bakasi ba musawo. Bafu ngamenda muri bakasi ba musawo. Ataka timuja mwezo zazuza.
mumazo baba ako ate mulyawo. Mwina bichebyo kulya. Asema nimedwale. Tewali restaurant kumpi. Bili yetu kantini mwasike nyo. Kuko tabula n'esimu. Nebi kakati. Tabula n'esimu. Gamona kwe. Asema janja wa bifana. Wake. Byonna tulina Otukwa ekifaananyi twalira mu eribaati. Asipirine n'akendeera. Sasa akende naye kati kole ntele. Tuleke mojjo tumunagera. Honey, no updating a status. take my picture. Why don't you take my picture? Oh my god. Do I know ange na single? Kale leta mbako. Owaye abazozimanyi. Oh, are you even on Snapchat? No. To them. Honey. Sasa kidebe janja ba. Tereza. Nsaba kubeera ku kifaananyi. Sebo kubambala abalwadde tebatukiriza nzaba. Banange nze kati Aliwa soko je kumusawo jango nyigireko wano. Wa. Jango nyiga awo. Bakusimu yange. Bakusimu yange. Muli bakazi babasawo. Tekante mutumazunga muli kusimuza abalwadde. Nani wanokoje wataseno Tugende. Nobody asema bakagunda ile chimuluma. Aleta orubuto le. Doctor wakola ki? Okay, kale kampitire doctor. Hey, okay. Which doctor kumwaka namba hizi? Bano wana balize doctor. Yeah, Abane basokenze siba Sebo sajja. Aje. Wagende makaba bino byaje byaragendayo. Ndayigendayo. Kati njagala abasajja mwewa haji mwana deni. Uli haji. Aje nyawe deni. Omukazi onwate. Andi babeka omwe asose. kakati nyamo badeteza. Lwagenze okulaba okuzimusa bweyiva soko byo katono. Linda. Onesa mukazi okusala. Don't bala. Linda kwa ndo bamalirize situation ya katono nawe. Owe, onesa mukazi okusala. Alibatia. Toto ya soseyo. Kwa familia. Ndabyate ngono yali olubuto. Anti ebisenge biri wamu. Ndaje ndono ete yali. No yali olubuto. Yali olubuto. Ali munda wonkolako. Tula. Aha, tula wansi. Mwene mujida. Mukazi munango chipoloti. Banagenda bwesimbe kaya kufako inaika yechaze. Mbadi wali ngampira nabana nga wa wish it. So musajja lwankata ko. Banageze kuko ahajja na leo yanga tamina muja wangali munyo kabikazi mukasi. Mujamba mujja. You just can't imagine. Akazi kacha kanaka kayo mpaka kati nawe ina kye yakoze. Talina. Ndoye tachako lukole na funzi. Nze wange takyakoze. Alabira lubuto. Kubanga sekindisa kimu. Abakazi nga bali bali. Nobafunisa embuto bombiro. Kunda kubelu. Kati senkana n'ennaku. Zenkana. Mukikolo. Anti kachono kubate ekintu kimu. Amaanyi agabeeri nga ndiza kuwona wakati w'omulyango. Doctor. Yes. Doctor. Nena wewe. Walwa baradde. Nyaoka. Naye ojaba nunjo ndagala. Doctor nsinye byonna byokoze. Nawe. Ndagala nga bwe kwata. Bojolimira, proscribed. Oja munyera. Batugula ba doctor. No tamla bodi bodi. No Oja munyera bodi. Buyitala. Naye okola. Ndi bulungi. Oja kwa. Njakuba. Just a minute. There's something they had given us. It was really nice. Like, mukaga. Uzenya okusubuka. Olutula myezi emeka. Olange bwa mukaga kyolubu. Mama kawesi. Nirange lwesa tunemusingano olw'obunene. Obulya. Omwana omusajja ali ku kyokunfisa oluto olunene. Nedda nawe twaiza musajja Oyo siya. omusajja. Musajja
Wangu chikolo hapo mumala then mumala right njato olubuto olunene. Wangu chikolo utya mwene mutandika okwataka ngozi yamwe ya ababiri okufuna olubuto. Bashegete ne mugenda paka nibajja. Clear? Yes. Fine. Kyobera byatula yeye. Aha ni mutandika mwe. Kakati wano bajja ono mwelekera na biki pa tu focus ebere kuki ku doctor. How are you feeling now? Kati just a minute. Janet no doctor bogende to attend to your mukyalawo. Ogwobola nga agenzo tukwataka tuke wano ogende okulo lutalo mu deli pa tumulete wano. Ne mukyalawo ali wali ne doctor ali wali bwajja baso ku mukyalawo watunja doctor wati wejja. Asukamite. Come here. Tom Water. Obonga kusebera Jangwa. Namakula Jangwa. Ojabisi tukayo. Yakete weko zoroto wa mimi. Jangwa tumute. Teweko. Asono tangu. Alikuwa inafaa tu alaji abana. Umeza sasa tuwe. Neema bele yeta kwa wela bana yoka. Dayota kule msambula. Dayota hotel otanga kujobyo tambula. Mtawaliwa. Wewe mula mtamani. Taina masina katamanyiko siku. Masina masina kamutika. Bend over. Simani na masina kama tia jeje changa mu kukwata. Jana kwa nyeshi timu. Why? Dawa. Oyo sawa nawe yakula. Yo yatukola kosi. Okay, no. Okakasa. Yakabira embuto. Sebera. Embuto basikabira. Kati bojja tugambe tulisi. Ikisoko kwa akutwala mukasenge. Lwatira kolera kwa wali apa. Lwatira kolera kwa wali apa. Wali apa. Make sure you don't make movements. Why? Because if you make movements now, popular dialogue will disrupt us from this dialogue. So just stay where you are. Kati botula watu soka wewe watu soka wewe Kamba uze ogenda kwera gaye ojamo ngoi manene na kutoka yero okepali owa lwaki tutulala omuntu botula tusakwata n'olwatu mutima mwana lwaki akozaka weba koti lwaki tuweba kakukusaini weba kakukuta tasinga kumanya mwana mutima kubana sikwata kubana Mwana munyige. Lwaki teweba kabuti? Mwana munyige. Letale tani. Kati wasi weba kabuti. Nakibira wa. Ninakweba kabuti. Otya. Nakibira bulungi omwana batedde mu position nakibira bulungi. Nganya kebira. Osawo. Nga bali wa abantu abala. Yeka. Nseka mukasenge naye. So kati nga engoye ozirina. Ambikula ku. Yesu. Omala ebanga. Kisiziga. Kuchi. Dokita ya kisera kyayagala okumala. Sinzira dokita kisera. Mama sha. Mwagala tunakola mbogera kubera mukasenge ngo bere kubanga ayibwa yagala. Ye dokita. Gote wasale olonga nta mutima ogulide gukubanta. Owulide no walungi nta ngenze. Omwami wanga njagala waka. Ye dokita abazimanyi kyagenda okukola. Sobole. Kati wano kati ogyemu ngoyi. Ojja mweno nakapale. Akapale nako kabaketa. Ambikula
lubuto. Naye ate waliwo mbantusizo. Lubuto eneyo kali obiko. N'alukibira. Wamala n'akubika. Wamala n'akubika. Naye ate waliwo mbantusizo okuzaala. Ngenda bwe tukatanda nenyebaka nti. Nakolaki. Kyogera kuba omutwe ngwasi. Nampima sentimita. Ezo bazipima bati. Natekayo. Mukono. Natekayo mukono. Omwana watu. Banatekayo mukono. Abaza simanyi musawa kuba mukono. Nankuba omukono. Kati bw'omala okwebaka bw'oti n'akola ati. Sentimita mukono mulanga bwonna kupima sentimita. Kikyoyozawolekyowolelezo ekyomusiru. Twaliza mumuli. Mufumba mubwere. Tabata sura kwata kigula. Mumveeko tumba. Mama mumpasiza. Tasobola kwata. Mva. Musajja kwene. Sijako bwezi tumba. Mulaba kugenda okwenyoka abewa emikono. Oludako janeruula. Ogenda kujja neruula, ngoba wetaaga seti ngenda kukutira seti. Olanuula, kukuba. Bagenda kupima bupimi. Opimenes apimise sentimita. Siddamu kukkiriza. Oba si kyo, yijjo. Bwe nkupima nze sifa kumanya sentimita ziriwezi. Sentimita bwe ziba 5 yalaba 10. Nga bw'osobola okwepima kilo awaka n'oba ndi wa kilo 5. Ngenda kukupima ogire olupapula nga luliko sentimita zo. Ekyo ndayidde teri musawo agenda kukupima sentimita. Mama! How do we end that? Nakomyewa. What I was saying, what I was thinking, we need in terms of Bali wakumyeko sentimita bas bali wakumyeko sentimita zona abasawo nzenyeze n'owo abadde ow'omusawo. Like pulling, I want to bring in somebody else to act as a musically, and then we put control, and then that's the end of it. We don't do the musically part of it. Yakupima sentimita. Security. And I'm a professional husband. I want you out now. I want to go out. Not after you have measured my wife. Not after you have measured my wife. Okay. Rema Namakula alongside Patrick Omujuka, Evelyn Namulondo, Flavia Namulindwa, mubalabye, John Sega mumulabye, yabadde director. So nako olwokuna tujje kula Bonita, olwokuna lwa weekend, tubereyo kula Bonita bannange, mujje tulabe Rema Namakula ngazanya alongside Patrick Omujuka, Evelyn Namulondo, okitegeera. Palaso, ne Palaso no yazanye, okitegeera. Gwechoba okola muganda wange jankulwa kuna luno ku theater la Bonita okuyingira jangu gwe onyumirwa bunyumirwa kintu jangu n'emitwalo G5 oba banakudizaako balance balakudizeeko nenga sicha bei nyo mitwalo emekala kininga mitwalo 2 ku kyempuliddeko mitwalo 2 and then VIP bwekityo kintu sicha bei nyo mitwalo 2 bwekityo kintu sicha bei nyo jangu la Bonita olwokuna luno tunyumirwe Alan Cruz alongside Divosh Celebrity Track. Subscribe tugobere mu maaso nga ate ogenda gwa abasooka okumanya ebitambula. Subscribe obeere nga ate gwa abasooka okumanya ebitambula no Celebrity Track. Alan Cruz alongside Divosh.
Celebrity Track. Subscribe.